Emundongo sibyo tya. Obana yabanda ba ona umuli. Emuchidongo umuli tya. Where everything is perfect. Abayimbi, the sound, everything is very perfect. Yeah. I'm enjoying. Yeah. Mujirinde nga nkuba. Kumpi emyezi si mingi okuva kati. Uncle Eddie, omanyikiddwa nga producer, writer, ate omuyimbi ow'amaanyi okuva edda. Olowooza industry okubeera ng'ennaku zino tusinga okuliriza ennyimba ng'enkunyi. Ebyokuyimbako abayimbi kati bafiirawo obufeezi kuba funa attention. Music declining nnyo. It's all about kunoonya akagambo atandika mpola nga banoonya akagambo katakiwadde akatunda kali balanise kuwemula. So we are declining. Actually the world should be deteriorating or even we are shaming. Yeah. Industry ngamu abasaye abaami abakulu abagirimu muyinza kikolera kyokuba nga kino kivaawo oba nga kikendeera. Tugwa mu minisitule ya gender ndozengere batulaba ng'ekikolwa ky'abantu abasiru gavumenti bwetulaba kuba concentratinze nnyo mu bantu abagiwagira. Tuna industry ng'egenda okubaawo emyaka n'emyaka twandibadde batujyako musolo ne baba nga batuyamba mu copyright at the same time okuba nga balina control ku language tukozesa because government is government really. Ujja kutuuka n'okukola ebiyitawo kati si kuyimba wabula kuwemula. It's really a disappointment. Yeah. Rachi audience, twala nyo music, you know that music yo mulungi. Kubano mulungi wali, na rachi ono ya bumi ingeni. Naliko ne mkwanu kwa inangame na kuna basiru vanyi, na isi true. Olusi basi kakusunga. Ebintu ebyandi bate mbulidi bobireta mulu watu. Amaso manji, takungana okulaba, ne olusa wala bavelo lilabwero lezi. So, siku tunda saji. Ne haba imbi, ngabo. Definitely kati group 3 baatandika bawala bato bwe basaddewo emyaka wali I think bonna buli omu bali myaka ana the moms era kitabo katonda kwa baba wangaze bajja kufuuka ba grand moms naye ng'omwana wo ojja kuba nga otya okuyimba oluba wayimba nga onoonya ssente ate nga ssente osobola zinoonya nga oyimbye ku issues. Now when you're about love, you can, you know, most of you can be gambo. But me, as a parent, I'm disappointed. Yeah, yeah. Nemusobola kuyita abaana bano bato kuba mwe muli bantu bakulu ne mbagambe ekyo kye mukola si kituufu. Ate ngeri gye tutabayita kuyingira mu field. Bino ebya Uganda buli omu muyimbi bw'aba asazeewo. Bwe bigaana nga tebawuliza ddoboozi n'awoomulawo. So gavumenti yagala nnyo abeebase emayindinganyo ku bintu ebirala ebishelteninga power okusinga ku ethics n'ebifaananako bwe bityo. Oluyimba olubi lunenyeze bwali producer yalukola writer oba muyimbi bonna baswaza eyaluyiya eyaluproducinga n'alukuba ku mpewo. Naye zino ennyimba ezisinga teziyita ku mpewo ziyita ku social media. Social media lwaki kyesinza promotinga? No, nedija alukuba naye. Kubanga oli musajja mukulu kosi. I don't know. Sandi akade kubanga ndi personal nnyo ku. But I'm just getting concerned. Kulimba olumu. Neŋŋamba ennyimba eziwemula really. Tubeeko bwe tunuulira nti tugenda kula. Tube basajja bakulu nnyo tukadiwe. Naye nga oli musajja mukulu ng'oli awo okutuse n'ekiwalaata. Mwabagamba nze nayimba oluyimba luno bali. No, really. Yeah.
Matumudeka wakati. Olimusajia wamanyi mu industry. Yeah. Wezijia chivuzo chango, wali kwamba legend. Legend chechi. Legend ya inabana mkila choku mo kumela mchisa cha legend. Sibuli muhimbi kuze ni legend because aging is biological. Omulalu wakula, omusiru wakula, omutami wakula and so on. Neyali mwakula nabyesiba kakula okiza mu Luganda kwe kuleka omukululo ogwensa. Okay. Omukululo ogwonga ate wali oyawukana special in a given way ngo mu area mwoli kakati boleka omukululo ogwo mu Luganda luno pronounce nandise mu Luzungu na pronounce legacy nga legacy eyo oba omukululo ogwo gwenyumirizibwamu era gwewuunyisa era nga kizibu okudda okuzaawo omuntu akufananga gwe. I think that's a legend. Not everyone that plays world football can become a legend, football legend. Not everyone who sings or is an artist that becomes a legend. You must have been a very special kind of. You have never been in that way, like that when you age, kitwalira nebbanga omuntu okuddawo omuntu akufananga gwe. For example, in Uganda here, abantu ngaba Ed Wamala, ngaba Jimmy Katumba, to mention but a few, that you mentioned Nambi Bafa, abantu ngaba Moses Matovu, nabalala. Sinakola mkulu okumala wendooza, kumanyi, bagala nyo cheita, nendooza mjasa na aspiring legend, because bengi asumino kola bengi. Nandi fuka wakua ne talent ya wende mwama, ina yenga, mu bigambe na ebitonotono, I think, yeah, we truly is a Wendy. I told you I'm aspiring. Yeah. Nabalala, aba, you know, you have tossed a fowl, a chiganya by him even Nakuzino. They don't have anything to lose. You must be having an abnormal. Human being must have something to lose. Sija flirting, sija kumachimba imba chiri yao. Because I want to say no. I'd rather sleep in a studio for a full man. Never make you know you drum. So why is your power gap after us? Maybe. No one will never have a imba gulonji. But they go somewhere. Mambuka mta sosumu na agamba ati. Ya, na imba ulimba lu ya kulanga ulida. Na abu saba imbi abaliwo. Omunazaala abaana kyangu nnyo omwana wo ng'ayatisa n'ayimba oluyimba oluwona nga nakulampulira oluyimba nga and so kiba kiswaza so mbadde.